Yes, amawulire galaga nti Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi owookubiri kwogata ne Ssemakookiro oba omulangira wa Ssajja agattako ne Peter Mayiga nga ye Katikkiro wa Buganda kiteeberezo okuba nti tebali mu ggwanga Uganda. Ensonga lwaki tebali mu ggwanga Uganda tetunaba nti tuzifuna clearly. Abamu bagamba nti oboolyawo Kabaka tali mu mbeera nnungi kwe kusala okuba nti addusibwa e Bulaaya okuba nti abako ne kyekodde. Ate abalala bayinza okuba nti kigambibwa okuba mbu yageze mu buwawanguse mu ggwanga mbu yaddusiddwa olwa ebyokulonda era kigambibwa okuba mbu Kabaka ababadde bamuteeka ku nninga. Tukwaniriza natera ku mukutu gwaffe omuganzi okumanyikiddwa nga Uganda Mukamooli amanya nedde bosi bamutantambi kimso the Naman Rich Boy Maxudi Junior. Nkugambye getufuna gatiisa getufuna gakanga agamalamu amaanyi gatukuwa enyiike amaanyi g'ekisajja gakugwamu n'otula wansi n'okulukusa amaziga. Amawulire getuwulira olunaku lwaleero amawulire getufuna okuva mu nsonda enekusivu nga obwakabaka bwa Buganda omu ku bobo omuzaana abyogera tugenda kuba nti tukutuusaako eddoboozi lino owulire omukyala omu ku bali mu mu lubiri ng'atubuulira kiki ekyatuuse ku Kabaka. Gatugwako tutemeza okuba nti Kabaka wa Buganda yagenze mu bawangonguse mu nsi z'ebweru. Tetumanyi nsonga lwaki gasooka gagamba nti osanga mulwadde abalala bagamba nti abadde agezako okuba nti enyigira mu byobufuzi mbu osanga bamutaddeko nati n'okuba nti ayiganyizibwa gavumenti kusobola okuba nti adduka. Now information yandikinga kiyinza okuba mbu yatambudde ali bweru wa Uganda ne Charles Peter Mayiga bino nno kwegamba bwe biba nga bituufu bimalamu amaanyi bwe biba nga si bituufu like nabyo era nga twongere okuba nti twekeŋŋanyi naye ngaate engambo zitandisa okuba nti zitambula mpolampola. Bannayuganda bangi bali mu bunkenke olw'akalulu ketusuubira okuba nti kajja kubeavaawo mpitewo era nga bantu bangi abalinamu kukasente batandise okuba nti bagenda ebweru w'eggwanga babesobole okuba nti beekweka n'okwewogoma. Kabaka tali mu mbeera nnungi Obuganda butandise okuba emiranga amaanyi emiranga n'ebiwoowe bibuutikidde olubiri emengo kugata ne famire y'obwakabaka. Tetumanyi kiki kituufu kyatuuse ku Kabaka era nga kyovulaba tugamba nti ayi Sabasajja agutusinze tumutadde tukutadde mu nsaala tubeere nga tukusabira oboolyawo osanga yes tujja kusigala nga olwoolyawo osanga ebintu binakyuka mpolampola. Gagwawo galaga nti Kabaka yes alina problem. Kansabe producer wange abeere ng'akutuusaako eddoboozi lino ery'omukyalo ono omu ku bakola mu lubiri ate nga muganda wa Kabaka abeere nga yeeyogerera then tukomewo mpolampola. Abaganda abaludde mu Buganda n'abaganda ab'ebika byonna eby'abaganda nsaba okubategeeza kubanga tuli mu bulumi tuli mu kubuzaabuzibwa tuli mu kusattira gye buvuddeko tubudde nga tuwulira Kabaka bamukola kino Kabaka bamukola kino Kabaka muwambe n'ebirala Kabaka baagala mutta n'ebirala naye wenjogerera kati amanya ndagire tajooba wenjogerera bino batugamba nti Sabasajja Kabaka wa Buganda tali mu mbeera nnungi era Sabasajja Kabaka wa Buganda yafulumizibwa eggwanga nga tali bulungi. Twagala kusaba Katikkiro Charles Peter Mayiga era batugambye nti yafulumizibwa ng'ali n'omulangira wa Ssajja ne Charles Peter Mayiga era ne batugamba nti nenna n'omukyala n'omuzaana omuzaana omubeezi wa Sabasajja teyatambudde naye ebintu bino si byebintu omuntu byasobola okufuna n'asirika nedda fooli muganda waffe mwannyinaffe kitaffe jajjaffe ffe Kabaka tumwagala era twagala okumanya kiki ekiba kimuliko. Abaganda baagala Kabaka kubanga ye kitaabwe. Kabaka yalabwako ng'agenze okunona passport oba okulinyonga passport ekintu ekyo kyatuyisa bubi nnyo. Abamu ne tufuna ennyiike ne twebuuza nti Kabaka we yabeerera ng'agenze okwekolera ku passport Katikkiro
ye yali tamulowooza nako. Katikkiro yali atunda obutabo bwawandiise obw'ettoffaali bwalina okuweera Abaganda obwereere, naye ng'ate yabutunda 5,000. Kugamba Katikkiro yali akola bizinensi mu woofiisi y'Obwakabaka bwa Buganda omutakolebwa bizinensi, ye yasalamu kukolerangamu bizinensi ezize personal. Naye kakati tutegeezebwa nti Sabasajja Kabaka wa Buganda yatwalibwa biwala ttaka be Baganda be batubuulira, era nze nsabiddwa busabibwa kukola olutambi luno, wadde nga simanyi kituufu kiriwo Obwakabaka bwa Buganda bulina okuvaayo ne butangaaza abantu ku mbeera ya Sabasajja Kabaka waabwe. Obwakabaka bwa Buganda bulina okuvaayo ne butubuulira ekyogerwa kye kiki, si kutubuulira bubuulizi ne tulaba ne Kabaka waffe oba ddala ali mu mbeera nnungi. Ffe batugambidde ddala nti Kabaka yatwalibwa biwala ttaka, Omuganda yenna yenna aba akitegeera. Kabaka tali mu mbeera nnungi bwe tutyo bwe tutegeezebbwa. Niye nze ng'aze sijja kusirika, nina famire yange, nina abaana bange abamuyita kojja waabwe, nina abantu abamwagala ekyenkanyi nga nze. Nze sijja kusirika era sijja kwetiiririra. Tusaba Katikkiro aveeyo atutegeeze. Badepite Katikkiro, Katikkiro wabaga ddala nga yagenze ne Sabasajja Kabaka nga yagenze kujjanjabibwa, aveeyo atubuulire. Bino si by'ebintu bye bakola mu nkukutu, kubanga omuntu yennyini yennyini gwe tusuubira nti ate mulabe wa Sabasajja, ate Sabasajja nga ali mu mbeera mbi, ate yamuliko Obuganda bwennyamidde, Obuganda bwebuuza, Abaganda babuuza, oba ffe tubuuza. Abalangira n'abambejja tebakyali mu maanyi, babuuza Sabasajja Kabaka ali mu mbeera ki? Obuganda muveeyo mutunnyonnyole, Kabaka ali mu mbeera ki? Ddala Kabaka yatwaliddwa nga biwala ttaka, ddala Kabaka mulwadde nga bwe batugambye nti embeera ye mbi nnyo, ddala Kabaka mulwadde nga tugende embeera ye yungula amaziga. Tetukyasirika bintu bino bya kukulukuta kukuta, kubanga abalabe ba Kabaka bennyini be baabadde naye. Kati ffe tetubeesiga, twabagamba dde Obuganda tebukyabeesiga. Tetujja kusirika nga mukukuta ne Kabaka waffe nga mulwadde, nga mukukuta ne mwannyinaffe Muganda waffe nga mulwadde, nga temutubuulira. Kabaka si wammwe mwekka, gw'omulwangira David Wasajja, tubuulire Kabaka mwamututta ali mu mbeera ki? Era ffe tetujja wano okubeera wano kulindirira nga temutubuulira bifa ku Kabaka. Ne gavumenti ya Uganda erina okulaba ng'etebuulira Bannayuganda Kabaka ali mu mbeera ki. Kabaka wa Buganda bw'aba nga ataliddwa ng'ali mu mbeera mbi, lwaki temubuulira nsi ye? Lwaki temubuulira bantu be? Okuggyako nga bwe kigambibwa nti mwamupoyizoninze, nga kyemukyakukuta nakyo temwagala kubuulira Kabaka w'ali. Twagala okumanya Kabaka ali ludda wa? Twagala okumanya Kabaka wa Buganda ali ludda wa? Bino si byakusirika, tetujja kwogera birungi, tetwagala kukwana.